خلبة الحداني يواني كتابة شنو تشامزين كيبيري ناتيتا الجامع كنغاني زمت كنغاني زا في أسباب وعلاج الانحراف سونجازي بودكو او يتري فبوا مبوزي نوكولي بتاري بتوفو era makuwa chaga sobolo kwatibwa mukubijanja banokubiwona ku muntu sachi nomu naba twalira awa mu society cha mizinga ebiri ayagalogena no chigula ne muzinga kuno kusoka wa kabla ngatatuna bakufundi kila durusu za fe kabla ramadan watu nulire songe ya ittiba alhawa obuyitirivu bw'okugoberera okwagala kw'emitima ntaka saati kye twasembayo okwogerako twalambika nti abantu tuyitiriddwa okukola ebitali bituufu naye si lwa nsonga ndala wabula lwa kukola bitunyumira bye twagala bye tukola okutuusa lwe twayitiriranga tuli bangi mukole ebitali bituufu wabula bye twagala obungi ne bwongera tunyweza titulaba bwe tuli bangi ku butali ku bino bye tuliko era wabayanna ne tulambika bulungi nti obungi kabonero ka bikyamu buli lw'olabanga abantu nga bali ku mbeera nga bakiriko mu bungi obeeranga n'okwegendereza nomanya ati awo wandibaawo obubuze embeera entuufu baganda bange tebeerako bantu bangi si lwaleero si mabega gye tuva embeera entuufu tebeerako bantu bangi abantu abangi babeera ku mbeera etali ntuufu abattu nayagadde obutalekaayo nsonga yakubiri eyitiriddeko kuvaako kubula kwaffe nga nayo bagiyita ashubuhat ebibuzaabuza ebibuzaabuza bisusse mu mulembe gwaffe n'ababuzaabuza nabo bayitiridde mu mulembe gwaffe abantu ne bayitirira okubeera nti bagoberera ebibuzaabuza ne babeera nga babula Allah subhanahu wa ta'ala enteekateeka gye yatuwa yeeyagaza omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yali atulambikira bwe tuteekeddwa okutambula mu nsi yagamba sallallahu alaihi wasallam teweerabiranga akhi lkarim omubaka yagamba nti inna alhalala bayinun nkola esooka inna alhalala bayin ebintu ebituufu era ebikkirizibwa mu busiraamu bimanyiddwa bulungi era byeyolefu tewaliwo atabimanyi ebintu ebituufu ebintu ebigwanidde ebintu ebikkirizibwa allah byatukkiriza okukola mu nsi bimanyiddwa bulungi byakulya biri halaali bye bitamanyiddwa oba nyambala eri halaali yetamanyiddwa kumala kwabwagaza okuli halaali kwekutamanyiddwa oba ngeri yakufunamu sente eri halaali yetamanyiddwa ngeri yakusaasaanyamu sente yetamanyiddwa eri halaali ngeri yakuyisaamu muzadde eri halaali yetamanyiddwa
njogera eri halali yetamanyiddwa oba ntunula eri halali yetamanyiddwa baganda bange abanda bana abampulira innal halala bayyinun ebintu abiri halal bikola bitya bimanyiddwa enkola eyokubiri yagati wa innal harama bayyinun omuntu yenna musiraamu oba si musiraamu ate omusiraamu mu ngeri ey'enjawulo kyo kiri ate kyeyolefu nnyo yaga nti ebiri haramu nabyo byeyolefu bulungi ani atamanyi nti okugatta ku Allah kibi ani atamanyi nti okunywa omwenge kuli haramu wakati mu bagunywa nalabye omukazi omupoliisi mu kisiibo ku midiya ng'alayira nagati mbalayirira Katonda abantu betukwata mu bikwakwato bya poliisi ebyakawunyemu abasinga obungi ebitundutundu nkaaga basiraamu ani ayakalabyeko ayogere omu amagamaga ani atamanyi nti obutambuze buli haramu ani atamanyi billahi allazi la ilaha ghayru ani atamanyi nti obwezi buli haramu وإن الحرام بين مكازي جو مسلم أتمني تكون ميرس حرام وإن الحرام بين esonga ezaffe ziri kiriya tezibuzaabuzibuzibwa imma halaalun wa imma haramu eza halaali zimanyiddwa n'eza haramu zimanyiddwa temubuzaabuza bantu iyaaka omusiraamu sekinoomu owa bulijjo okwefuula kataala sore tuseso okwefuula kataala newefuula atamanyi kiri halaali newefuula atamanyi kiri haramu ebyaffe biri byeyolefu ettaabu eririddawa mbaga yagamba nti wabainahuma kyenjagaddemu wakati w'ebintu ebyo bibiri وبينهما أمور مشتبهات وقت وحلال نوقت وحرام والوابينك الوزاوزا أبينك لا يعلمها كثير من الناس باجي أبانك تبمن ينم لزابيو أبف بيري حلال وبيري حرام jona batte waka abantu bange ne bambuuza okukozesa ebikoola by'enjaga ng'omuntu alina payini okufumba ebikoola by'enjaga n'akola atya nanyu enjaga emanyiddwa nti erina obuki erina obuzibu ekyusa ku bwongo bw'omuntu naye abantu bagamba nti eyamba mu kukendeeza payini abaffe kiramulwa kitya وبينهما أمور وكتين بوليسي نبدل منا ماتيكا كروم كاغا نفرما من ستوديو ويتي كوبارو نغتيا توابا دي تيكا توفو رجانا مونتو كوريما انجاي يسونغا رواتيو مراموسي مسامي روتي بدي ويانا يا نبي افايو بيمو سلام
tekigenda kwerabirwa tiyeyali mu musango ogwawabirwa pozi muyita mufuti ogwamuwabirwa okutunda masjidi nuru olwaleta kyaliwo oyo muzamiru kibeti baidheni yali akyaliroya akyakola ebyewunyisa mu nsi kati ali kudala lyabwe ati lya justice lya judge simanyi muyita ani eyabadde mu mutango kati abantu balime naye muza munnamateeka mugati balime kakati ebitiriranga nti kulima ekyokulejuletinga okukozesa kyeki webyo ebirimimwa ekyo kirala naye kwokulima tekulina nnyo nsonga simanyi ebyo mwabirabye nga biyita njaye abantu bafumba ebikoola banywe oba nedda wakati wa soda ne lukozeedi ne juyisi n'amazzi ne wajjawo bibi soda oyo yatukulumbya wano abaffe bibi soda abantu banywe oba rock boom abantu banywa kazamu amaani kali halali kali haramu nabadde nkyali ku olwo nagenza okuvaeyo mu malwaliro gange nagenza okusanga nga uganda ekuta omuliro kiki omwana wa seeka bamwambaza embugo bazisibya ebifundi kweno abawalimu babujeyo amaani embugo kati taabu kyeyo kyeyakozaawo omwana obwo buwangwa bwaffe tinga bulijjo sizayambala ezo ngoye bazambala wabainahuma umurun mushtabihat la yaalamuha kathiru min annas nebirala nebirala obudde bubeddeyo tebusobolesa kunokola kino nakiri naye shubuhat eribuzaabuza naye obusiraamu tebwatuleka mu bbanga bwatuwa enkola bbiri kwebyo halaali amanyiddwa nti omuntu kola walillahi alhamdu waliminna haramu amanyiddwa nti oteekeddwa oyagala toyagala kukola kutya kumuleka naye ate bino ebiri wakati wa halaali ne haramu ombaka yagamba nti faman ittaqa shubuhat eizo oyina enkola emu ku bbiri man ittaqa shubuhat omuntu abyewala n'abyesamba n'abyeziyizaako n'abireka yagamba nti faqad istabra lidinihi aba akuumye eddiini ye taamulu lmuslim bishubuhat enkolagana y'omusiraamu n'ebintu ebyo byolaba ebikubuzaabuza bw'oba oyagala okukuuma eddiini yo kubikola ki tokuuma bukuumi ddiini yo yagamba nti wa irdihi n'ekitiibwa ky'oba okikuumye ebintu byonna byemulaba bitambula ebibuzaabuza olwaleero tok enjogera eri mu bantu yavuddeko emberebezi nnyingi obuwangwa n'obutali buwangwa buli omu ayogera byayagala abaganda balina obuwango bwabwe abateeso balina obuwango bwabwe abatolo balina obuwango bwabwe abawalimu olwaleero munkasimun abawalimu olwaleero bangeri bbiri olyaiminagati obuwangwa mutuviire ku buwangwa yabagamba nti sheekhe waffe ayogedde mwamuwulidde tunawulira atugambako abalala ne bayimirira ne baga nti obuwangwa nedda
شبهات ومن أولى وقالت ما شاء الله شيخ وفي أبقى من أبيتي نغانا أبقى واتوكا نوكفو من نغانا كيكي وابوسا أبوسا كيكي واتوانيزا بويبت مبتغير حلال حرام تبقوام من اتقى الشبهات فقد استبرا لدينه وعرضه ayagala okuuma eddiini ye ayagala okuuma ki ensaze n'ekitiibwa kye ebibuzaabuza abyesonyiwa oluusi mbeera awo ne mbuuza nti oba maatha yakusudun abalina bino ebitawaanya oba banoonya ki buwangwa munoonya kuwa kitiibwa bakadde kitali mubusiraamu munoonya ntunula yetali mubusiraamu munoonya nyambala yetali mubusiraamu bye mwogereko tebiri well defined oba munoonyayo nsaasi munoonya ki nsaasi kusamira kwa kubatabudde kubanga bino ebirala simanyiiyo kibisomesa nga buti nga busiraamu kiki ekyo ekibatabudde abasiraamu mmwe n'obuwangwa wama adraka ma buwangwa kusamira oluusi ntera obeeyagalirako ne baga nti ate ate munaŋŋamba ki oyogera ku buwangwa nze abwogerako ndi mulangira busibuka waffe wali abalina obuwangwa nga abalangira nekyesinga okumanya ewaffe kusabira ogera kundaga buganda tondaganga buganda bajjajjange ne bajjajjange ne bajjajjange bassekabaka sirina kwenvuunamira sirina kwenkolera ki naye ki ekibatabudde okutuuka okubeera nti abasiraamu nkasimuuna ku bino wali mubeere beesimbu mwewukanira kukusumika abantu ebitiibwa bituttwa ngaabatamanyi biki byemufundikira ngaabatamanyi biki byemufundikira shubuhat ebintu ebibuzaabuza man ittaka shubuhat fakad istabura alidiinihi wa irdi ombaka nagamba nti waman waqaa fi shubuhat waqaa fi lharam hadithi emanyiddwa nyangu nnyo waman waqaa fi shubuhat omuntu yenna gwe kanatanda n'agwa mwebyo ebibabuzaabuza byemutamanyiiko namula ziri straight ziraga bwa halaali oba bwa haramu anaabigwamu mbaka yagamba nti waqaa fi lharam teyebuuzanga enkomeero ye ojja kukomekerera nga ogudde muki nga kyoguddemu kiri haramu yakuba ebifaananyi nagamba nti karaai omuntu akola shubuhat ebintu ebibuzaabuza afaanaganako ng'omulunzi yarwa haula lhima arundira ku lugo bw'oba wali olunzeeko ente oba embuzi ng'ozirundira ku lugo lumonda ali eri yagamba nti yushiku osemberera ani yartafi era ojja kulaba yo embuzi evuddemu negere okoleta negere erya lumonde maama wange allah amusaasire yalimanga ku kitundu ekimu eryewaffe gye batuzaala naye nga tava ku LC kwemulugunya ng'ente z'okukyalo bwe ziri emmere ye abawalimu n'abasiraamu waman waqaa fi shubuhat abantu abagudde abeesembereza ebintu ebyo ebibuzaabuza omubaka yagamba nti tugwa muki tugwa mu haramu omuwalimu oyo ono ensonga eno yagireeta ku nsonga asababu saabi yagireeta mu nsonga ya musaavu naye
chikuli olwa budde kayo budde chikabutano kuka yalete ebigambo ku page guno muzingo gwe kusoka ene page ya 18 waman asnada faqad bari mumanyi okuvuma avuma nayeze mpaka sanna kapa taliyo chimutamvute mu myaka gyempangadde namwe nti waliwo kyemutannanvuma tekiriyo kati siina gwentya kunvuma siriina gwentiririra kunvuma kubanga bino byetwogera bituvumiza byatukako n'ekiseera nga bitubuzizaako nga siina muzikiti gwenyingiriramu gwesaaliramu ekyo ekiseera nakyo nakiriko allah nakintambuzaamu nakimpisaamu nga buli wokyama bakweraliikirira wuuyo wuuyo agende era neŋŋenda mpaka wuuyo wuuyo bwe mwamukomya akomewo kati nzuuno nsomesa wano wentudde omusiraamu yayimirirawo naga tojja kusomesaawo ani eyaliwo ku olwo tojja kusomesa mpaka lwanoogenda owere ewamubajje nensigalawo kati tebakulimbanga tolina kyogenda okunvuma ku midiya tinakugambye bino genda osome wensoma bw'otabisangawo ng'ovuma genda osome wensoma bw'otabisangawo nkuwa rifalensi nkuwa rifalensi ogenda okola otya ogenda osomewo bw'otabisangawo ng'onvuma kyoyagala kyonna akulu ku peji mu kitabo kino aljamiu fi asbabi wa ilaji linhiraf omuzingo gwe gusooka peji ya 16:8 asababu sabi ensonga ey'omusanvu lwaki abannayuganda n'abasiraamu mulembe guno tubuze tukola ebintu ebitali bituufu ashubuhat ebintu ebibuzaabuza watamakuniha min ashakhsi n'omuntu okubeera nga bimunyweza era ng'anywerera ku byo wansi njagalawo ebigambo bino byokka qala sheikhu lislam ibunu taimiya bw'oba olina ekitabo bino yabijja mu kitabo kiyita iqtidau sirati lmustaqim muzingo ogusooka peji ya 18:19 yaga nti inna fasada ddin inna fasada ddin ono ayogera bino yawangaala mu mwaka gwa 8 sheikhu lislam ibunu taimiya yawangaala mu mwaka gwa 8 baada lhijira olwayo tuli mu mwaka gwa 1400 mwana mwena waisa emyaka emeka tolowooza nti bipya ensonga zino zizze zitawaanya abantu mu ddiini era ng'abantu bangi babula kati wekibeeranga mu myaka gy'olunaana bwebitibwe byali ate olwo oluvannyuma lw'emyaka 6 waiseewo 600 years naye mu buwangaazi bwenga mulamu yaga nti inna fasada ddiini ne wemulaba okwonooneka kw'eddiini imma an yaqaa kuva ku bintu bino bibiri yaga nti imma an yaqaa kuvudde ku bil i'tiqaadi lbatil ku bantu kukkiririza mu bintu bitali bituufu i'tiqaad aqadiya okwonooneka kw'eddiini kubudde mu kulowoolereza kubeera nanzikiriza zitali ntuufu olwaliira abantu balina empawa obasenga babuuza wamma rahmadiya basiraamu oba si basiraamu waliwo man yataqid akkiririza ddala nti abo basiraamu era osanga omuwalimu ng'avuddeyo naga ti abantu abo tebalina taabu abaahmadiya balina kizibu ki
yatakiduna baina enzikiriza ekiriza mukitali kituufu ekyo nti kituufu kituliddeko ogutundutundu gulamba ogwa busoga mayuka awo wonna bazze ne babeeramu akasente olwaliro kifumba mutuku unasu yatakiduna abantu balina enzikiriza mu mitima gyabwe nti ekitali kituufu ekyo tekinasonga naye nga ne definition yokka esookerwako ahmadiya kiva mu kigambo ahmad linnya lya muntu bamwita ghulamu ahmad mirza ghulam ahmad alqadiyani kyokulaba tibalina amannya abiri abahmadiya oba abaqadiyani bwaki batuumibwa batyo nisbatun ila ahmad gwebakkiririza muti oluvannyuma lwa muhammad sal llah alihi wasallam waliwo nabbi eyajja oluvannyuma lwe ngaera yoyo omusajja ahmada asibuka mu kitundu ekiyitibwa kadiyani abantu olw'obutamanya shubuha abantu obusanga nga bakkiririza mu mbeera eyo abantu batulya bebayita abashiia nga basereku kisale ekigambo nti nahanu shiiatu ali fekakundika ali kakundika ali bali ba ahmada bano baani bawahidu min asahaba ba ali endoyoze yabwe enzibu bakweka bye bakwesa wali bwe bateesiga ne boolesa bye baagadde unasun yatakiduuna fi lbatil balaba nti abashiya tebalina nsonga watajidu min annaasi abeeyita abawalimu osangayo man yashfaa lahum abawolereza nosanga nga abashiya munkasimun nga beeyawudde mu bihathihi shubuha ngaosanga abantu batawaana leero akawungeezi kabula majiikum mbadde mu ofiisi yange omukazi najja ayina abaana bataano abazadde mu mushiya bwavaayo bwaddayo bwavaayo bwaddayo i'tiqaadu lbatil kukkiririza mu mitima ebintu ebitali bituufu omuntu n'akituuza mu mutima n'akakasa nti kituufu ekyo kyekyonoonya eddiini eno obusiraamu ensonga eyokubiri yagamba wattakallumu bihi bwe bamala okukikkiriza mu butali butuufu bwakyo ate ne bakyogerera osangayo abantu nga yansuruuna albatil abataasa ebitali bituufu ebyo babyogerera ne babisigira akazigo ne bakola batya ne banyweza mu matu g'abantu nze ŋŋenda okgenda ku bbs terefayina okubeerayo ne puroguramu ku furayide puroguramu gye nasangayo yabashiya yaba ahmadiya nga bo batuuka dda balinayo balina sente nkakasa nti n'olwaleero ekyaliko teriiko agira abatayabanga araba busiraamu agira baalaba busiraamu wattakallumu bihi aw yaqaa fi lamali obwonoonefu bweddiini buvudde mu ngeri eyookubiri yagamba nti aw yaqaa fi lamali bikhilaafi litiqaadi lhaq oba okukolera kukyawukana n'enzikiriza entuufu omuntu ng'akolera ku kintu kyawukana n'enzikiriza entuufu naye ng'ate ye kwakolera rajulun yamalu bizina omuntu akolera ku bwenzi bwamala obuwangaalirako kifuukanga ekitalina nsonga
kamina l'ekhwa bamekamba ganda baffe abawangalira mu mbeera eyo nga la yarawuna bizinahum basi nga tebalaba ku bwenzi bwabwe mutawaana bameka bameka abakyala abambala enyambala nga eyawukana n'entuufu naye lwe bagimanyiira balaba nga yabuki yabulijjo eddiini yaabwe neyonooneka wakam bameka omwalimu kyava agamba nti wal awal binonno bizibu terabigamba wano seviri nti waba otya okuvuma toteekayo mutwe wal awal ekyasoose kyeyagambye nti okukkiririza mu bitali bituufu n'okubyogerera yagamba nti huwa lbidau wa nahwiha ekyokulabirako ekisooka kyeyaleeta yaleeta kya bidaa ezisaali ezikyase mu bantu olwaleero olutalo olwagguddwawo fi shubuhat bantu kutuula mu bidai ne bazipiikiramu ne babeeramu mu bungi ne batandika okuzogerera idha ra'aitahum bwobalaba ku mativi bwobalaba ku mikolo bwobalaba ku marediyo nga boogera olowooza ti kyebogera mazima naye nga yurawijuuna bida bakubiriza batwala bakuma maanyi mu bintu ebizuule hatta staghrabtu paka lwe neewuunyiza okuwulirayo nenga nti kakati ogwo munaakasha oba abaakugenze mu babali tebamanyi gye gulaga ana atakid nze nondowooza nga siinaamu kubuusabuusa tinga bwolaba obutali busiraamu abatali basiraamu weebuli bujja kubeerawo ila qiyaami saa obutali busiraamu weebuli bwakubeerawo ila qiyaami asaaa bulina ababwogerera oyagala toyagala ate beerera abakulu baba bavaawo ne balerayo abato abato baba bavaana bunabwe ne balerawo mukiki omulala bwaba tobajja beerera naye nga kyebeerererako beererera ku kutaasa butali busiraamu osobole okumenya ababadde aboogerera obutali busiraamu abakulu ate n'ovaayo n'ojja mu bw'omugijja ogwa sayizi yange ate nagwo guveemu ojja mu muto oguli ku makubo ku bizindaalo buli omu ataasa kiki kadhalika n'obusiraamu weebuli nabwo bulina ababwogerera buli mulembe gubeeramu basajja bakulu weebali abakadde n'abakuze naffe mwetuli n'abavubuka weetuli bajja buli mulembe gugenda guleera tewaaliwo bantu bali ku kintu okugjako nga bagenda beerera basigale nga bataasa ekyaki nga bataasa ekyabwe ekyo mukitegedde kadhalika munda mu busiraamu annaasu munkasimuun abantu banjawulo bangeri ezi waliwo ahala sunna abantu abeekwata ku nkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam beerera okulera mukumanya tarbiya beerera muba mulimu abakadde nze wenabeerera omulenzi omuto nga ba abdulhamidi katungulu be bali mu kutaasa sunna emabega eyo waaliyo ba sheekh yahya kakungulu sheekh yahya kakungulu abantu abakadde betumanya abataasangaki abataasanga sunna omulembe gwabwe bwe gwalera oguguli wansi ne balera aba bali wansi omwava basentamu omwava basekimpi abo ishtuhum nawangaala nabo mbamanyi abo ne balera ffe naffe tulina betulera wansi ahala sunna abantu abali ku sunna beerera bwe batyo okusobola okutwala enkola yaabwe muki
mumaso kubaba kirizanti yenchi dobozi lino litukeri mwabandaba narampulira wa ahlul bid'ah nebanna bid'ah arama uredi zaabwe araruahi zaabwe araburuda zaabwe kinaba kizibu okubayoolawo kinaba kiki beerera mulimu abakadde mubo tebakkiriza bid'ah zaabwe kufiira kubo baalirayo jiwe eri wakati awo mula myaka ataano n'enkaaga mu etaano babalina banywevu nnyo ku nkola yaabwe tojja baseeseetula kubanga balina ensonga zaabwe ate baalirayo baffe balinayo abasayizi yange abali wakati w'emyaka ana n'ataano mwemeka mwetaano baina ne bashabab wansi waabo era wewe tulunga ti gwe ojja kuba musajja era bwayimirira emizira givuga omubaka ne bamusaalira naye yanyini naawulire mwatumula bwati nga bamusaalira basajja bakulu nagati kino kikutte ku bwoya nalabyeko omu ng'alina byayimirizawo ng'agamba nti kino nakyo kakibagambe mwe mulimanya kye mumpa ne bagati tugenda kuwa nagati mulete beerera okuteesa bid'ati zaabwe kuraisha obitegedde kati tomalanga biseera kulimba bwongo obwo nti bujja kukeera ku makyanga tewaliwo bannabbid'ah naali ku nkola y'abannabbid'ah talimbanga bwongo obwe nti bujja kukeera ku makyanga tewaliwo nti abasunni tebakola batya abali ku sunna tebaliiwo bajja kubaawo ekyokukola ki sala magezi kulaba ng'onoganya na kulambika kyoliko bw'oba okiriko kakasa nti kyoliko kyekiki kyekituufu kinywerereko obeere ng'oli wekka obanga tewali wako obanga olina omulala nabuuza wano ekibuuzo mpangadde okuva nga ndi muto mpaka kati mpulira abantu basomera abafaali fatiha nga tetunnagenda mu kisibo nabuuza akakwata akali wakati wa suratu lfatiha n'omufu mpaka n'olwaleero sinnakafuna suratu lfatiha nti erina weekwataganira n'omufu mpaka n'olwaleero sinnakikola ki okuva ku kigambo alhamdulilahi rabbilalamin mpaka ghairi lmaghdubi alaihim wala ddalin naye nkuze okuva nga ndi muto paka kati mumyaka gyendimu nga mpulira basoma omufu ne baga nti muwe alifatiha nesiina tafsiri gyenalindabye mu tafasiri zonna zenakatunulamu nga waliwo alaga akakwate ka alifatiha n'omufu naye banyiniyo bongera kukola kutya bongera kunywerera kukyo bakakasa nti kino kiki kino kituufu wathani n'ekyokubiri ekyokukolera ku bintu ebitali bituufu nga kituufu omuntu akimanyi fisqul amaali kyekivuddemu emirimu emifu n'ebigifaanagana wal awalu min jihati shubuhat yaga nti ekyabid'ah kiva mu kubuzaabuzibwa kubuzaabuzibwa omuntu omugabo owa bulijjo gati eno kulaani eno kulaani kati tuba tukoze kibiiki era agamba ti nwamma naye kulaani kibiiki shubuha kibuzaabuza kuba oluusi ajja kuwulyako ng'osoma obulungi bwaki bwali fatiha wadde toyogedde nti yamufu naye osomye ku bulungi bwaki
bali Fatiha fayabuka mushtabi nasikaranga abuzabuzibwa tamanyi kitufu osanga agoberera bomubuza ati tata buli nasanga akola akunzija kunkola ya jajja na tata wathani kinekyabyo byetukola omuntu ayambala enyambala etali ntufu nanywa omwenge ngaamanyi bikyamu min jihati shahawat ekyo kiva mu kwagala kwa miki kwagala kwa mutima ayuhannas وايضا قال اتباع الشبهات هو داء المبتدع وقبل بمزابزا مجتبت اقتضاء الصراط المستقيم بيجي سوكا ومزين بقول سوكا بيجي شكم يا بير مهمو شيخ الاسلام ابن تيميه يا جنب انت قبل بمزابزا هو داء المبتدع واهل الاهواء والخصومات bwe bulwadde obunuma bannabbidaa kugoberera bikola bitya bibuzaabuza ayagala okuwona obubuza obwo mu ddiini man ittaka shubuhat fakad istabraa lidiinihi ayagala okuwona obubuza obw'engeri eyo yewala bikola bitya yewala bibuzaabuza walilhadithi tatimma insha allah wajina gwera jino Allah ya manyije tunabera na ye tujja kubisoma tujja kola kutya tujja kubisoma ashubuhat ogoberere buzabuza chechivuddemu okwononeka kweddini yaffe chechivuddemu okwononeka kweddini yaffe ne tufanagana nga bwetufanagana nasalullaha alafwa wal afia njogedde ku nsonga satu esoka njogedde kukufa nti kubera kugere ekiseera kyakwo n'engeri yaakwo ffe tetulina kyetwewuunya mu kufa kw'omuntu engeri yaakwo n'ekiseera kyayo wabula tufuna kwebuulirira mu kufa kw'omuntu nakwenyweza kulongoosa busiraamu waffe kubeera nti allah atutte nga tuli baki nga tuli basiraamu nakulongoosa emirimu kye tukola olwaleero gibeere egyo nga allah atujjuludde eginaatuwonya ebibonerezo bya allah subhanahu wataala nga tetwerabidde omumpi yenna afudde mu basiraamu nga tetulina obukakafu bulaga nti yava mu buki mu busiraamu tumusabira kabeere nga yesse ye yennyini kuba okwetta tekujja muntu mu buki tekujja muntu mu busiraamu ekigambo ekyokubi ŋambye nti allah yatukakasaako ku lulwe abantu abalina obusobozi okugenda okulambula ennyumba ye omuntu yenna alina obusobozi obulambula ennyumba ya allah subhanahu wataala allah akukakasaako va mukulaganyisa tomanyi biki byenaddira mu bulamu bwo allah akukakasaako bwona oba togondedde allah tetumanyiyo gwojja kugondera mugondere allah mukakane muleke bye mukola mugende mulirambula ennyumba ya allah bawadde obusobozi obulambula ennyumba ye n'ekisembayo obubuza butuyitiriddeko era butuyitiriddemu naye ensonga mu nsonga eziviiriddeko okubeera nti butuyitiriddemu okugoberera okwagala kw'emitima nga okugjeeko okugoberera ebibuzaabuza biyitiriddemu ffe n'ababyogerera bafuuse baki nabo bafuuse bangi naye anaawona yoyo yekka abikola atya abyesamba anaabyesamba ajja kukuuma eddiini ye akuume n'ensaaze era ebyo tujja kubimalayo insha allah tulabe abawalimu babyogerako batya bwana abo owekitiibwa allah subhanahu wataala atuwaddeyo omukisa oguddamu okusisinkana nga tebannatukuba subhanaka allahuma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh الله أكبر الله أكبر